Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire ku nsonga yaffe ey'okumanya amannya g'eddagala gala, naddala eddagala eryo nga lisukka erinnya erimu. Olunaku olwaleero njagadde tutunuulire eddagala eryo eriyitibwa kutukumu. Lirina amannya asatu. Erinnya erisooka liyitibwa kutukumu, erinnya eryokubiri ne liyitibwa akabbo k'abakyala, erinnya eryokusatu ne liyitibwa embutamu. Embutamu era yeeyo. Kutukumu oyo alina famire mwali, ojja kutunuulira kutukumu ow'enjawulo ng'omulaba ono mutono ate ono munene. N'olwekyo eddagala erisinga liba ne famire mwe liba ligwa. Kati ne kutukumu oyo naye alina famire mwagwa, naye nga njagadde tunuulire kutukumu oyo kuba nsuubira y'asinga obungi buli wamu waali. Ayitibwa kutukumu, kabbo k'abakyala oba embutamu. Njagadde tumutunuulire ku nsonga yaffe ey'okumanya amannya g'eddagala. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.